tali basuda bampalampa ko mubireke kale ndi wangeri nyonga switi ensonga sifana nekyo kyendi buli eyambuza ko lumuti kyendi nanti ebinda bikasi byenkola kunzo nosoboleza we byadunda nange ndabirawo nga bwe guli okumanya ndi muntu gotamanyi bulungi natawanya abansalire mu buto banoonya gwe ndifaana abakuli ku ekyo bawuyazuulamwatu kintu kyendiba kyababukako maama ne taata anyimbi ate ne simba mutali besi babewunaganya muna amatumbi yapaana yakola byatafaanana kati mwe munanjiga mutya mumanye kyendi nga mundabidde emyaka 10 mujja kupatiikangawo bye musanze ono ali ati nabamu omukonjeri okutuuka kati kyewunyisa n'abandera okubeera nti o naye ate mwe ndi wabbali nnyana emitwe kirenguli aha sikyatubira kuba mmanye waseera kawabesanja amatuse eno n'obwongo nsumulule n'obwongo ntagule nsumulule emboozi bino bipya bijja mu mweyo n'embisengeka n'enzira mbawe okutuuka nzirwe ndizikibwa nga bwenti bwenkola bbaasu katende sebo wano we tuli yewa wano we tuli gano yeyali ennyumba ya muzeeyi ey'obuvubuka bwe era wano we yatandikira era weyava wano nayeyongerako neyeetongola neyeyongerako nadda wali wano wafunze ok sebo ok kati gwe wano walio obaddewoko oba wano sibeerangawoko naye nga ge maka ga agaasooka ge maka ga g'ekivubuka ag'ekivubuka era ndowooza mugiraba ekifaananyi kikulaga kifaananyi ki kyeyali ayagala ennyumba olaba yali ayagala mwamba kati awo Ennyumba yavubuka wano yakubeerawo obuyimba ki bwojjukira sijja kutangaza bantu nti oba nyina oluyimba lwenzijjukira oba nyina oluyimba lwemmanyi obeere nga nkozeseza kyemmanyi emikolo gitambudde gitya bannaye emikolo gitambudde bulungi era mbeebaza bannyabo ne bassebo ab'emikwano mwenna friends family on basude mikwano ne yatwinzinga nze mutima mbe yanziza mikwano mwebalire ddala mwebala okujjumbira ababadde ku lwoje twabadde e Masaka bannanga ate nsimye bwongerwa ne musaayo omwoyo ne mutugo era ne mutuwerekera n'ewaka ebubondo bannanga nsimye mikwano simire ddala amanyi asigadde ndi salongo katende basudde omukulu yasini yakola omulamwa guno kiki kyoyinza okumwebazaamu sinakyemwogerako era ng'oyagala okukola ensobi